banate. Essomero eriggaddwa liyitibwa Rise Nursery and Primary School nga lisangibwa Kyengera Central mu ggombolola y'ensangi mu disitulikiti ey'ewa Kisoomi. Akulira eby'enjigiriza ewa Kisoomi Frederick Kiyingi ategeezezza ng'abaddukanya essomero eryo okuli Gerard Cyrus, Semu Harry n'abalala bwe bali mu kutuukiriza ebyabasabibwa disitulikiti ssaako n'ebyo ebiteekeddwa okubeera ku ssomero. Bw'abanga awulira nti ayagala okutandika essomero afune ekifo ekigazi azimbe essomero olutegeerekeka aliteekewo, naye wano tuliggaddewo era tetujja kukkiriza kulaba ssomero lino nga libeera wano. Abayizi bonna balagiddwa okudda ewaabwe ng'abekisulo batwaliddwa ku poliisi y'Ekyengera abazadde gye babadde babasangamu. Essomero lino libadde liva ku nnassale okutuuka ku kibiina ekyokuna era nga wetutuukiddewo nga balina omusomesa omu yekka nga ne kaabuyonjo balinaemu ekozesebwa abaana n'abasomesaamu. Essomero era libadde wakati mu mizigo ng'abayizi baba basoma ng'eno abapangisa bakuba bidongo, ekintu ekibajja ku mulamwamu. Ekyengulu bapangisa bali mayumba gaabwe, muziki waabwe abeera avuga okusoma olunaku lwonna eno nga balowooza nti basomesa. Okumpi awo era babadde baasibawo ebitundubaali nga kitegerekese nti bikozesebwa ng'ekkanisa y'abalokole. Omusomesa Nasuna Catherine yasangiddwawo alambuza abakungu ebisulo ebisangiddwa nga bijjamaamu. Abatuuze bavumiridde abazadde abamala gatwala abaana ku masomero nga tebafuddeyo ku mbeera gye galimu. Hozayo Kikanduse yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV.